Nkwaniriza omulungi akyekuumidde ku zuula Buganda. Erinnya n'eddoboozi nze Wamala muzzukulu wa Nsamba. Olunaku olwaleero tuzze n'olugero lwaffe. Omusajja Bawakana ne Wampologoma. Buli wa Mamba Awana Yiiye. Lwali lumu omusajja ne bagatta olugendo ne Wampologoma nga balinnya gye balaga. Mu kusiimuula emboozi kwe baalina mwe mwali n'empaka kati Wampologoma n'omuntu ani eyali asinga munne amaanyi n'obuzira. Empaka gwe Wamma zaakalambira nnyo ku kintu kino naye baali bakyawakana ng'eno bwe batambula kwe kutuuka ku kizimbe ekinene ennyo gaggadde mu kibuga. Wabweru w'ekizimbe ekyo waaliwo ekifaananyi ekinene ennyo nga kibajje mu jjinja. Ekifaananyi ekyo kyali kiraga omusajja ng'ayimiridde ku mpologoma eyali egalannamye wansi w'ebigere bye era nga kiraga bulungi nti omusajja yali alwana n'empologoma eyo naye ng'agimaze amamiima na wanfudu ge yameza ggoonya. K'omusajja eyali awakana ne Wampologoma nti olabye sikugambye nti omuntu yasinga empologoma amaanyi n'obuzira kale gwe obadde owalaza mpaka. Ko Wampologoma nti gwe bw'otyo bw'olowooza kubanga omuntu ye yabajja ekifaananyi ekyo njagala Wampologoma naye abajja ekifaananyi ekikye ojja kulaba nti ekigere ky'omuntu bwe kinaaba kirinnye ku Wampologoma omu Wampologoma ajja kuba ng'ekigere kye kirinnye ku bantu 20 nange awo we nalabira. Mu kaseera kano ndowooza katugende mu lufumo oba ebyokuyiga ebiri mu lugero luno. Abaganda baalugera nti buli Wammamba Awana Yiiye era buli ggwanga lidowooza nti lye lisinga linnaalyo mu buli kintu naye singa twagala okufuna emirembe abantu ba buli ggwanga basaana bakkirize ab'eggwanga eryawufu bwe likozesebwa obulungi bw'abantu bonna mu kifo ky'okuddaawo okuvuvuŋŋana n'okunyoomagana. Kino oyinza okukisiŋŋanya ne mu by'eddiini. Abantu ab'eddiini emu bayinza okwerabira nti be basinga ab'eddiini endala mu buli kintu. Liiso ddene bw'ayima mu ggulu eyo gy'ali talema kwennyamira ng'alaba abantu be bakontana so nga bonna beefunyiridde okulaba nga bakola by'ayagala balyoke bamutuukeko nga bwe basaana. Nange awo ow'omukwano omulungi we nalabira era nga nkusaba alabye subscribing ku guno omukutu, teekawo endowooza yo mu kabokisi osheyalinge olugero luno n'omuntu omulala. Weebale abadde akyekuumidde ku zuula Buganda. Ayi Ssaabasajja Kabaka awangaale.